Ndoza kati adda kukunoonya ku basirikale abeebaze nga bwe yeebaza ne Katonda yayita mu basirikale abanyamanyi nabo nebo tebali mu bulungi ennyo bade no obanga omanyi abasirikale kizibu bayinza obuteebole kane ate kye ndoza beetaaga okwebaza publicaly simanyi obanga lwa asobola okwikogonaizi nga abasirikale abo n'abatufunira omanyi ebiseera ebisinga kati saa zino Rashid akavalinza amawulire naye n'abasirikale beetaaga okulagako example ntimulimu bannaabo abamitima emirungi tulina obba n'obuntu oba ntegeera bw'oba ogoba abeekalakaasa nga balina kibanenya pulezidenti bw'oba obagoba tobagobanga muhoozi nonola omusirikale nga akuba abantu ng'oyinza okuzaoba naye first son oba ntegeera abasirikale no banabo beetaagamu special recognition simanyi wobanga lwasobola okwigonaizi nga abasirikale abo banga waliwo ng'olina gw'omanyi weba tekyetaaga niwoba nga tusobola okwekogonizinga off camera beetaaga nabo okubaako engeri gyekola ki kubanga kintu kye baakola kirina ekifaananyi kyekiwa poliisi mu teemu eno gye tuli mu poliisi eyogerwako bibi byokka oba ntegeera nze ndowooza eno gesitya nnungi eri poliisi oba kitegeera eggulo kitwazanya wano kavidiyo k'abapoliisi abaakuba omuvubuka wange nofuna eddagala so amawulire gaabwe gali nnyo amabi gagabaayo nnyo so ndowooza esayidi eyo nayo bebaami poliisi yeetaaga okuwa krediti eyo nti wakati mu oda nga eweddwa nti abantu bafuluma ekibuga waliyo omuntu ate sino mugamba kale katumuleka agezeeko alimirere zimubule bubuzi zimubule bubuzi naye jjo Rashid yakutte bukadde munaana mu ngalo bw'ati n'alaba abazungu nga bamukubira jjambo n'alaba abazungu nga bamukubira jjambo yafukamidde ekyabbeeyi kyasobodde okukola kufukamira kwebaza Katonda akati omukisa gwo nga tonnagira nnyo gujja sooka ompe Rashid oyo tambuza bigere okutuuka wano nkwebazaolwa esente mukama nzaani okuleka Katonda yekka yakikoze mukama nzaani nkwebaza nebaza ewa CBS nebaza abanayuganda mwena abasanze sente zino mukama taata ne CBS mukama nayo njebaza n'abakozi baayo bonna nebaza ne kabaka waffe ssaabasajja mwenda mute olw'okuteekawo CBS singa teyagisaawo bino olusi sandibifunye mukama nkwebaza olw'okumusobozesa n'ateekawo CBS mukama nkwebaza okukola kino taata sirwa amagezi gange sirwa kutegeera kwange naye olw'ekisa kyo mukama taata nzikiriza nti osigala gwe mukama mu maziga ge nakaaba wavudde misanyu sikaaba kati nti nkaaba lwa nnaku wabula lwa ssanyu mukama nkwebaza ku lwekyo singa wakanye nayo kyendya mukyala wange mulese nakawere ngenda muliisa ki mira ku basajja abaalinganga baagala okupasula mukyala Rashid lwakuba muli bawanvu kati Rashid alina engeri gyeyawanvu yeemu ng'osanga mukyala Rashid apa kati nakawere ate abakyala Rashid beyagambako nebagaana ngaba kano kabiyuni nebazaalawa kati kaloodi naye nga bambi tuwebazaola omutima omulungi ogwo gonna buli omu a extendinze omukono nemuyamba embeera eno bambi nakawere n'akaana era teyavaayo byakusaaga kale tumalize tambula okuva erugala paka tumalize okuziika Bishop Sefu Mabamuziiso nakolwa eggulo.